ebya Speaker of Parliament wegwanga eriya Uganda Anita Anet Among nate byeyongedde okuwambua anti bwino mupya wuno afulumye akadde kano kumukutu kwochye kumide webale nnyo okubeera nga te otambula naffe natoto kolunaku olwaleero lugaba yeebale nate akyakutukuumidde era akutuweredde obulamu n'otuka olunaku olwaleero ng'okyatemya bukofu ngenda kutandikirawo bulambalamba ku ggulire lyaffe eryakadde kano tuleme kubeera nga twetoloola oba tulandagga tutuukirewo ku mulamwa wiiki eno gye tukuba oba gye tukubye omugongo kubanga leero lwa mukaaga tugiggala leero ebaddemu ebintu bingi nnyo nga muno mwemwajjira n'ebya omukyala amanyikiddwa Anita Anet Among okubeera ng'ate yaleeta idea ey'okubeera nga batikkulako omukulu amanyikiddwa nga Honorable Joel Senyonyi ng'ono nno yayogerera ekibiina ekya National Unity Platform ogufo gwaliko ogw'okubeera ng'ate chairman wa committee ebeera nga erondoola enkola ya gavumenti oba akakiiko akamanyikiddwa nga Cosase. Kano nno ebbanga ddene nnyo kabadde kakulembera abantu ab'enjawulo naye nga tebali very effective nga bwe twalabye omwami Joel ku mulundi guno ng'avaayo n'aleeta ebintu mu bwangu era mu budde po n'okubiremerako okulondoola entambula y'emirimu mu bintu oba mu bintu eby'enjawulo mu ggwanga Uganda. Ekibaddewo emabega kaawo kibadde kya Entebbe Airport era nga mwabiraba bingi nnyonyonyo ebyaliwo wakati wa mukulu Joel akakiiko ako po n'omukyala amanyikiddwa nga Bamuturaki. Eby'omukyala Bamuturaki bwe byamala okubeera ng'ate biwanvuwa ne biyitirira omukyala amanyikiddwa nga Anita Anet Among wano we yaviirayo bw'atyo n'abiyingiramu n'aleetawo ate omulimu omulala omukulu gw'ono omukulu Joel gwe yalina okubeera ng'ate akwata olwo ave ku guli ogwa Entebbe Airport. Wabula nga bwe mumanyi nti ekibiina kya National Unity Platform kyajja kubeera ng'ate kikolera Abannayuganda oboolyawo mu mbeera yonna awatali kwekkiriranya. Omukulu Joel yalemera ku bintu bino okumala ebbanga mpaka omukyala Bamuturaki bwe yatuuka oboolyawo n'abanga anaatera okubanga awanika. Wabula oluvannyuma lw'okubeera ng'ate waliwo omuntu amuli emabega ow'amaanyi omukyala oyo akyali mu kifo ekyo era yakulira bodi etwala Entebbe Airport. Okwemulugunya kwa Bannayuganda kubadde kungi nnyo naddala mu bbanga erya wiki nga bbiri emabega nga balaga ebibeera ku airport naddala abo bonna ababaagala okufuluma baganda baffe abo abayitibwa bakadaama oba abafuluma okugenda mu Buwalabu okubaako munnaaye kyebanoonya ekigulira magala eddiba nga mbino mwe muli okubeera ng'ate abamu bakakibwa okuwaayo omuwendo ogutali kwogwo omulagaane gwe baba ino okuwaayo omuwendo tebakoma kwogwo wabula waliwo ne bribe era endala po n'okubeera ng'abamu benyigira oba babateeka mu bikolwa oboolyawo ebitagwanidde kubeera nga bikolebwa naddala mu butoyireto obw'enjawulo ku Entebbe Airport. Bino nno bivunaanibwa ku mukyala amanyikiddwa nga Bamuturaki era gwe twogerera olwaleero alinga defendant we oba amubeereramu gwe twalibadde tuyita amuli ku mugongo oba amuli emabega ye mukyala amanyikiddwa nga Anita Anet Among. Oluvannyuma lw'entuula oba enkiiko ennyingi nnyo ng'alaba omukulu Joel Senyonyi tawanika era tava ku mulamwa gwakubeera ng'ate ayagala akakiiko akavuganya oba akaddukanya Entebbe International Airport abangi kati ffe gye tumanya obulungi nga Huwain Entebbe Airport eyina erinnya eddala era bw'ogenda mu Google n'oteeka mu bakulega erinnya Huwain ekiraga nti nno wetwogerera erimu emikono ebiri ogwe Uganda po n'ogwe China oboolyawo ng'ebitundu ebingi bigwa eri kubanga ate bwebanga emanyikiddwa nga Entebbe International Airport olwo yalibadde efuna linnya ki erifaananako eryabachina nga Huwain. Tujja kuba tukubuulira miningi y'ekigambo Huwain nayo oboolyawo tomanya kigambo kirabika kimeni nga Entebbe International Airport naye nga mu lulimi luli olwabwe awo nvuddewo. Bino byonna we twogerera olwaleero akakiiko akaddukanya oba akali anda omukulu amanyikiddwa nga Honorable Joel Senyonyi kavuddeyo ko nga kagamba nti baagala omukyala ono Anita Anet Among abitebye oba annyonnyole akakiiko kano lwaki agamba tekaperforminga bulungi era tekakola mirimu gyako oboolyawo ye kyagamba nti nno baaweebwa emirimu kikumi n'okudda waggulu wabula baakaripootingako
mu bitundu bitano byokka byokka ku bintu ekikumi mu bibaina okubeera ng'ate ba reportinga eri akakiiko ka parliament. Walumno wengendo okugambira buli muna Uganda. Tekikola makulu nnyo okubeera ng'ate buli kimu kikwatibwako wabula ne kitagguka. Kiba beta n'okwata ku kintu kimu bwe kimala okugguka olwo n'olyoka olumbagana ekirala. Era ng'omukulu Joel bw'agamba nange nja kumuyimirira ku mugongo ngambe nti nno, why would we leave issues of Entebbe Airport nga tebinnaba kubeera nga biggwa bulungi nnyo, tetunaba kufuna that surety nti nno embeera ebaddewo tegenda kuddamu kubeerawo. Era n'omukyala bamutulaki atubulire lwaki Entebbe Airport tekola yadde ekikumi wabula buli lunaku oba buli per month efiirwa kumpi miliyoni nga bibiri n'okudda waggulu, nga bwe kiri munnange mu bitabo bibatulaga nti Entebbe Airport tekolangayo yadde eggoba. Kati olw'eggwanga Uganda tuluubirirwa kufiirwa ku mabanja ge tuyina agagendo tutwalira emyaka 9 tupe back already tuwongeddeko naffe kennyini mu ggwanga lyaffe Uganda okubeera ng'ate mu kifo ky'okufunamu mu ebyo ebyaffe ebitukwatako bye twali badde tuganyulwamu ate nabyo bituleetera kufiirwa bufiirwa. Emirembe mingi nnyo gibadde nga gyetooloola ne giyita emirembe gya Bobote, Idi Amin Dada, gyonna gyaliwo naye nga tetuyita mu mbeera era ifaananako ng'eno naddala mu bintu by'enfuna kubanga tujjukira abo bonna ba prioritizinganga nnyo omunnayuganda okkira omuntu yenna yenna omulala oba omugwira. Naye wano Uganda kati kiri kifuula nnenge nti omunnayuganda afuna oba alemererwa okufuna ekintu ekirungi ne kiweebwa ate omuntu omugwira, kubabo ngamba nti okedde ku makya n'ojjako oba n'owa tax relief n'ogamba nti n'okuva na leero gwe togenda waayo musolo kumala mwaka mulamba ate ng'omunnayuganda okeera n'ogenda n'omukonkona ku mulyango gwe kaduuka ke kafunamu emitwalo 40 per month ng'oyagala emitwalo 15 ate ng'alina ne 15 egya renti egy'okuwaayo. N'olwekyo gavumenti ya wano ey'omukulu General Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yalibadde etuula n'etuula mu bintu ebifaananako nga bino. Awo nno okuddayoko ku mulamwa ogw'omukyala amanyikiddwa nga Anita Anit Among, ebibye ebirabika byononekedde ddala kuba mu ntandikwa ali nkugambye nti ebitongole ebyenjawulo bivuddeyo ne byetaba mu ebyo ebitambula ku mikutu naddala emigattabantu nga Twitter nga bagala okubeera ng'ate balaba omukyalo ono lwaki ajjayo nnyo empumi n'omutwe mu ebyo ebintu abannayuganda bye bagamba nti ebibanyiga ye ng'avaayo okubeera ng'ate abiremye okugguka oba nga abivoola. Kino nno we njogerera abamu bagamba nti amaanyi alina mangi nnyo era bagamba nti bwe kibanga ddala ddala ekifo kye yaweebwa agenda kutambula nga bw'atyo nga bw'akitwala kituufu eggwanga tukyali mu nnaku nnyingi nnyo era dictatorship tegenda kugwa mu ggwanga erya Uganda. Njagala okuddayoko ku mukulu Joel era nga akakiiko kakulemberako kaagala kubeera ng'ate Kalumbye butereevu omukyala Anita Anit Among abeere ng'abinnyonnyola ababuulire lwaki abateekako embeera era abannyonnyole lwaki bino byonna bitambula bwe biti. Tugenda kubeera nga tukuwa update yonna yonna tova ku mukutu omukama bankumira atakumira mpeera abampeere nate ebirungi ebikira obugulu bw'eggongolo n'omujja okufuna kaddata abongererewo ebirungi lufukunya mubeere bulungi mweraba.